Omuggalo ogwassibwawo oluvannyuma lw'okubalukawo kw'ekirwadde kya COVID-19 gwakosebye enfuna mu ggwanga ng'abantu abasinga emirimu gyabwe gyagootaana n'abamu obutaddiramu ddala kkola. Henry Bukenya, omutuuze w'e Matugga mu Wakiso, y'omu ku abo abaakosebwa kyokka n'ayiye mu bwangu nga kati y'omu ku beenyumiriza mu muggalo. Idea yajja mu kiseera ekya lockdown ng'emirimu gyonna bagisibye, baganda bange batudde waka, mikono gyange gitudde waka. Amazima gali nti twali tetulina kyakukola ate nga nayebo gye baali bakolera nabo babayimirizza. Kati bwe tujja ne tugatta nga tutudde waka we tuggalidde ne tutandika okugamba nti anze nkola mulimu we guti, nze nkola mulimu we guti, nti anze ndi mu transport. Kati then ali specific n'okuba nga mukugu nnyo mu by'okubajja n'atugamba nze mbaddeyo naye nga bankozesa naye nga nsobola okubajja. Ono nga alina banne bye baali bakoseddwa embeera baatandika okubajja ebibajja eby'enjawulo okuli emmeeza ez'omulembe, kabada n'ebirala. Kyokka olw'okuba ebibajja ebisinga obungi bikolebwa mu mbaawo eza bulijjo, ono agamba nti balonda okukozesa ze bayita boards okusobola okufulumya ebintu ebiri ku mutindo. Tembawo enkadde zaatuwanga emirimu miki mingi, n'ojja wesanga nti omukasitoma gye n'akusaba ekintu kye nga kyetaaze mu budde naye ng'olina okuwawula, olina okukola biki n'emirimu nga bw'ogimanyi egy'enjawulo. Naye wano kituyambako nti bo tetwala buki budde bungi. Baatandika n'ensimbi ntono ddala na zino kwe baagula ebimu ku byuma bye baatandika nabyo. Ssente nno zaali zaakweyiya kubanga nga bumanyi lockdown twalina akasente katino ddala, twalina twatandika ne miliyoni yali emu okuva bukubaga ku kasente kodali katerise nga kalina genda mu banka. Bwe tuigwe nawe tutugaidia nga tutasobola kutambula genda mu banka ne ngamba tusandike naka kakadde kajja tukolera. Naye era ng'era wabaawo omukugu amanyi biki bye tulina okwetaaga ebiri session nnyo okusinga. Kye twasinga okusimbako essira kwe kwali machines ezirina okubanga zikole omulimu guno. Era bwe twagenda okuzigula twagenda okumaliza nga tusigazzaawo emitwalo 3 egiina okugula matiriyo. Atuwulidde nga gye baasangamu akatale nga tekaba buzibu bwonna. Soka twasanga abantu nga balowooza tuli mu China nti ekintu ky'Abachina obula kasitoma amala kujja n'enjiri pako n'enjiri nnyanako emmeeza waggulu ne mugamba nedda eno si mu China. Bwegwine olaba omuchina obasobola omulinnyako. Soka tusanga nti bagenda bapikinga mpolampola. Bukenya atulaza bye bafuna bintu bye bakola nga bano basobola okwebeezaawo mu bulamu bwa bulijjo. Mukama wange ndowooza nsoke mwenye namu mbutuufu tukola ki tufuna kubanga ndaba enkyukakyuka y'amaanyi. Tetunaweza myezi giweera 6 nga tukola omulimu guno. Naye abaatandika ne mu capital nga tulina emitwalo 3 tetukka wansi wa miliyoni ziweera 4 kati wetwogerera. Bukenya aliko obubaka bwasibiridde abavubuka. Amazima gali nti omuvubuka ye yenna ali eyo ng'asomye bw'odda ku board noonya ekintu ekyo mutwe kubanga omutwe tegukaddiwa ne bw'okaddiwa okaddiwa n'ekintu kyo. Simiyu John Alex ne Marco Collins nga bano bakola ne Bukenya nabo beenyumiriza mu mulimu guno. Gumbezaawo nti kati saa zino tetuli ku ssomero naye era nsobodde okuyiga ebintu bingi nnyo nga bw'obiraba wano bino byonna nali sibimanyi naye kati mbiize nange nsobola okwekolerawo ekintu ng'omuvubuka. Saasoma nnyo okutuuka nnyo ewala naye nasomera byamasannyalaze ku institute naye ate nendaba nga tebingendya bulungi nga bwe nali njagala okujjanjiga ebino by'okubajja.